الساوى كومي mpira ogw'omu kisaawe nga nagwo nzannya naye nzikiriza olwaleero nti Kapesa atuvudde ku maaso Kapesa amazima amatuufu nyinza obutakuwa ssaawa nyinza obutakuwa lwe nasembayo mulaba olw'okuba nti abadde yatuta akabanga nga yatuvaako n'agenda mu nsi ebweru lwaki mubadde mubuusabuusa nti alabika teyava olw'okuba tubadde tubuusabuusa okusinziira ku TikTok etubadde tulengera bwekola ki aba TikTok nge gye badde bazannyamu nga bagamba teyafa yafa naye nze mbadde ntwala nga nze omukulembeze nga ntwala obuvunaanyizibwa ne ntuukirira maama we naŋŋamba ddala omwana wange yakola ki yafa mbadde n'okukkiriza okusinziira ku famire ye nga bw'oli omukulembeze abantu yongere bakakasa abatatuusaba n'akulabira ebunaayira era mwenna abanda beebunaayira ye nze kansala Kaweesa akulembera ekyalo kino Masanda Kapesa we yali abeera nzikiriza Kapesa yafa wamu n'abatuuze bannange nga yemubalengera mu bungi bamaze okukkiriza nti Kapesa yafa era temuddamu kubuusabuusa era enkya tumuziika enkya ennamugongo kisonde mwamanyakooko biki byamuviyako kubanga twawulira nti abadde muvuzi w'amaato yagwa mu nnyanja n'afa kyetwamanyisibwako nga fe abatuuze
anga mwa kulembeza abantu banja bafumo genda nwa wangu kola abamwe basiranya yabalani bakola bati abaka kiwenzo bango bawa nkubiriza abavubuka baganda bange mwe na bagende ebweru mbakubiriza okubera abegendereza mu nsije muba mulaze mu nga muri bagwira mubere begendereza okulowoza nti muri batuze beyo okugeza kati muganda ange yakuba mu nyanja nsubira singa yali agudde mu kifo ewabeera abantu kati obange eno mu waffe mu Uganda yanditaasiddwa naye eyo gye yagwa nsi yabagwira kiyinza okuba nakyo kyali ekyobuzibu okuba ng'ataasibwa mu budde obakuba okusaasira maama namwandu w'abaana abaana abadde alina omwana omwoyo gw'olengera ntuusa okusaasira wamu n'abatuuze ngaabo balaba ku kyalo bonna banakuwavu bonna balaga bambi banyolwa nabategeezezza dda nti ono omwana y'omwana gwe sisobola kwogerako kibi kyonna omwana yali yeeyisa bulungi ono omukyala gwe mulaba yena mwandu era alina omwana wa kapeesa omukulu naye na mwandu Thank you.